Kewede twali ne mwami Sebanga mu kitundu kya soka era gwa tasobola kutukwasaganya ba tasobola kutulaba osobola genda ku YouTube yafe noteka mu kuyiriba Bukedde TV ojja kubola programs afe zonaze tuze tukola ne kitundu kya soka kya Sebanga kyotalaba. Nero na tera nkwandiza mshunu cha fecho kubi. Tuchali ne Sebanga atunyumiza olugero lwe. Biche yimu wangu ziza, biche yimu siza wansi. Biche bya yimirideko okutuka wali. Atugambi ntio ino kuba na mazima, ino kuba nempisa. Bya yimu kubi ntio yimu wangu ziza. Wabula gwe, tu lokalire, tosaga sagana. Leka tuwe yongereyo, no mami Sebanga. Tulimprogramu ya fe kuiriba. Olinange wanda, kunda. Sebanga, wanji. Omenya ka box. Kemwa sondanga ne sister. Yeah. Katika mbuze. Wasulanga mu ne sister naina asulanga mu wafunye. Atu akolaganiranga wa munti kali yawo. Nenga nze nti eka mu kwa sister alitakola. Hey. Yeah, katinga making a sure. Nti kuzino ze tulese tuteeka mu nenge rafe na tulaba. Baga we mama nyiwe kali. Aha. Sebanga. Wanji. Kusavinga wanji. Wainanga chidodo chingo gamba kan saving. Wa busente wange buno. Olaba wabusevi ngomaka wabanga toku kuteku. Kwa hini echi gende yo. Nafubanga nyo kulaba. Nga mkusevi nga kuno. Njaga lofuna ko kapito. Echi lala. Okuvambu pangisa. Kono kapito ya gala kukula chi? Kapito. Nari njala kutandika wele mirimeja fejino. Ejo mtu wa wansi. Ya kato mtu wanga kusika chapati. Na yewe ngojoko jine mojo wakola houseboy, kuchima mazi, kutuala kasasiro, taxi. Wabeda anga wanogaba na hene malafu na senti. Siula kola mlimo gundi, bali mlimo cho. Omuntu atasomye ebisele ebisinga, aloleza nyo mlimo jine jafejo omuntu kwa abuli jo. Nchivula nebaza Bukedde TV, okuvayo nga guomu la mwagwayo, kubeda kumuntu kwa abuli jo, omuntu wa wansi. Fevilo tobi afati tekuwa kulinya nyonyonyi, tekuwa kola uofisi, oboga masingafu na kapito, ngule boda. Ntaniko kusabazabazabazi. Kati nakubanga nyo plani, nga andaba bode ye nyangu ila, sende zibaza shuwa deni, obokula yo uoteni, oba omudala gwa chapati. Kalatenze bibi abe range, vilo tobi ange mumirimejo, nga andaba nengamba wali wali waba antubanji. Singamu katawuni kawali, wenteka omudala gwa chapati. Njia kuba nyingiza. Aha, wenteka u saluni. Zebibi ya bilange, nga sagala nyo koze sewa. Na ya galanga nyo kwe koze sa. Kwa nga bariba nkoze seza, kongo vula mogo na bombu laba, obo kuchungi vwa, obo kube ilanga siye gwe. Bulu baba koze sa, tuba Sebanga. Tuba ye gwe. Bulika seri ufanyo mchimbu cha bosi wangi. Bosi wangi watansange wo. Ne wali kwe koze sa, oba ye gwe. Owe plani ingida. Owe budgeti inga. Segera boba yegwe neka nafubanga nnyo mpozi nekirala nakulanga nnyo kulabanga mva mbupangisa eranze golo yange tulaba nti ndi serebu nja kutwala ko lumu jensula bajja kujja ne kamera singa ne yeribere embozi singa mukama nyamba nga niwe ndi bavude nyumba sigenda jitunda nkisaba mukama ebereyo bubere ngo obujulizi nibo nabera mbapangisa nenga nsoro kuleta wabantu nengamba wanu we naberanga nendio kanzira wali kati nayagalanga nyo kuva mbupangisa kubanga Land Road yajjanga natubanja natuyisa muli ya nyama mbabanja omwezi kati ebigambo bya Land Road buli omwabi manyi pressure yobupangisa buli omwaji manyi eranze mbedde mbwa artist na nsuleyo wansi era nagamba njagala mve wanu sigenda kudda mbupangisa nzo kusula mu nyumba ya kakadde eye mitwale enkaga naye nga si yange sibera comfortable njagala mve wano nzire mu nyumba nga yange era nkigezezzaako nkiraba kindi awo ngenda kuva mu nyumba siganye mbi naye nga yange era nzire mu yange nze singa nagenda de makindi egaba artist abalala era obalaba oli oluba kukola we erinnya nga duke makindi
ngadukeyo kusalama ngagena mu kigagga so nze sasobodde kikola nkiraba bannange era bangaya naye njagala nve wano mazzi nga ngenda mu nyumba yange kati nga bwe twatu kukamenya nga bw'ogambye era twalagaana ne tukamenya mwalimu emitwalo gyali asatu mugumu ya mubanga ki ebanga dene kibale ndoza mwaka gwali nga mwaka kubanga twali tukolagana bulungi nga twesigangana ate era nga tulina ggulu yaffe era ekyakatumenyesa okugula ploti ye yasooka ya era nagigula emitwalo 25 ya kweje emitwalo 3 netutolako kakati etaano era zezaayiwa amayinja abiko we yasooka n'omusenyu kyokka ate omusenyu ebyasebaga nabyo enkuba nejja tripi y'omusenyu yona wabuyiwa wabi kati amazzi olwajja wasigalawo ndoza obugaali nga busatu nenebaza mukama twasigala tuli bagumu netumanya kati kyetaaga okuyiwa nga mugenda kuzimba tetwali tusobo tugutaddeawo tumale tutetenkanya ate tufune seminti tuzimbe so engeri gye waaliwo nti kyagwa kyali kisenyi kati enkuba olwajja yo negukolaki negutwala ya kati obupoloti mbugula emitwalo 25 naye ngaera embeera gye bwalimu nga si yennungi kati nenga ya bakuyita kwezimba akezimbira tikaba kato kakati mbeera mu amalula kati amalula olwo era tushuutinga okusinga nga tuzanya n'obubadi eggaba naye ng'olwo sirina nnyonze siteegi olukerekere nga bebalina siteegi bebalina kumanya muzeyi katula biikapere ebyo bafulu sitoopu kati nga ffe batuwaayo dakiika bbiri kuzinamu na luyimba awo mukateeteeyi n'okolaki kati amooti bwe namugamba lina erinnya erya Ssebbanga lyamusanyula tetwalikyusa nasigala nze Ssebbanga kati ekikyongerako ekya ssenga kalakita engeri gyenzanya ng'omukyala naye nga mamalula wo nali nyambala buteeteeyi kati namukodomi wange awe namuŋŋoona bamuyita Seeka Musa ye Musanje Musa nibakwata mukazi ake erya Seeka Musa kati nantwalako ku mukolo yali mukwasi wa vidiyo kati naŋŋamuko yambala muggomesa ogende okikube olwajambala neŋŋena nembuliza mu basenga n'ekikuba kati okuva olwo erinnya eryo erya ssenga nelikolaki olw'emikolo gy'okwanjula bwatuswaza ekitiibwa kya ggomesa akyonoonye bannumbanga naye nga womanyi nti nze nali njagala ekintu kyange kaakati era ekyasinga n'okunyigiriza ate laba bwe ndokoka ne nzija ku kyaki wa pasita Bugembe okulokoka twalindanga basaabaze awo ku kyaki wa pasita Bugembe wano wetuli nga tulindawo basaabaze naye nga nze ndi ddereeva kati kubagamba awo babye sente zaffe ekikitwala naye nze saakubanga nnyo bya balokole jasinze nali omanyi ffe baatukuza n'empisa ekyo nkyebaliza mukama kati ekintu ekitakwatako tokitwala nnyo tokyogerera kubanga oba tokimanyi nze ekintu ekitanumba ekitankwatako sitera nnyo kikolako olutalo okugyako ekinkozeeko olutalo kuba nze kyaki yayite nnyinaako olutalo ffe twevugira basaabaze baffe mugenda munyumya kati lumumba nninze abasaabaze balwawo okufuluma okuva mu kyaki neŋŋama neeka ŋŋendeko mu kyaki eno ndabe kati bwe nayingira ate mu kyaki mu kutuulayo ate omusumba oba yali ŋŋa ndabye nti nyingidde engeri gye yabuulira yonna ng'ekwata ku bulamu obwange amaziga ne gatuluka era sande ejja nakeera bukeezi natuula na mumaaso neŋŋamba sumba ono nga yantegedde leka lwe naatuulawa naate nandabira ddala kijja kubeera kirungi munnange era saava mu kyaki awo wenyini bayita abazze abagenyi neŋŋenda abaagala okulokoka
nendokoka nengolo bamanyi bandaba ku TV abamu bali basabaze bange nga mbavuga ne basanyuka nnyo ne banyaniriza era bwe kyali nakakati era abamu ndowooza bw'ogoberera ennyo bakatandika otukkiririzaamu era nebaza Pastor Bugembe olw'okuwa omukisaba artist n'atuyita mu kyaki era ne tubanga tatulaba bubi ekyaki endala zaali zitulaba bubi era nga n'obanga ti zino olw'enviiri olw'egundi zaffe omulimu naye ye tafaayo aliyita ddwaliro aga jangu nga bw'oli ojja kukola kibanje ola kanemaliya kiyalokoka kati okuzaayo erimu ka komedi bwe tubeeramu amalula ntandika okukola erinnya batuwangayo naye nga transport ezo tezabeeranga mbi olw'ensonga ngaera tetulina nekyetukoze kyamaanyi ife lwaba bamubeerabira mangu nze kyantwalamu amalula kusitula talenti yange nze kikulu tekyali kya ssente kyova olaba nze nasigala mu takisi yange nga nkola eno bwenzannya nze ngaekintwala ewaamu oti njagala kufuna pulatifoomu era mwebaza yagimpa naye lwakuba mumaaso awo netufunamu obutakkaanya waliwo omwana eyaleeta ebigambo natambulanga nomwana abampi abalema nagamba mbu engeri gye nafaananamu amooti nti nzannyo eyo ne bampa ssente nga neyitamuoti kyagamba ebiseera twali tetwawula amooti na ssebbanga kaakati baami n'amooti ate n'anyiiga olwokuba bamuleetedde olugambo n'ankuba kaligawo omanyi nti omuzadde tasobyagamba abantu wetubajja mukyalo batutabukira agodde mukyalo yayagala odde mukyalo yalamanyingenda mmuzza mukyalo kati munnange nenvaamu kumu amalulu olw'ensonga nti dairekita wenali nkyankalanye naye ono pado omukambwe ye nga bw'omulaba odduka misinde sirika omukama muweekiwummula ekyemire tumuleke pado yali musajja mukambwe naye tyali mukambwe nti ate kisobola okunyigiriza mu bulamu nze nkitegedde nakaakati kyeyali agamba nange nabaddeko dairekita buli lwogamba omuntu akukolera ekintu ng'oli dairekita n'atakola ekyo toyinza mutakaayana yalokuba nti kali ye yali waggulu nnyo naye ng'ate nze kyekinnyambye okuba nti ndi perfect nti ndi mulungi taba kuba mukambwe era ne taata wazaala abaana n'atabeera mukambwe era ebya nabibeera bwe bityo kozi yasayinza mwerabirako olumu yatulekako eyo ekiro twali tugenze lugazi kuzannya kati ali mmotoka ye tiyaliimu bantu bangi kati tumaze show tetufunye ssente n'atuleka kyokka tetulina wakusula osanga mwamunyiiza nagamba bano basaaga kambalekeyali nnyo oli era bakubeera pulezidenti yandibadde nga Idi Amin naye nebaza amooti amooti n'atuteeka mu kamotoka kake koolaba kalujjoolu lumu naye n'atupangamu abaana nga kkumi toyinza kikkiriza abamu bagira mu buutu so amooti baami nkwebaza naawe webale okubeera n'omutima omusadde ate era dairekita wange nakati sikola kintu nga amooti taliimu era kiri omwana sigaani yatunyiiza naye nze n'addayo ku mmeeza ne mmanya bamuleetedde bigambo okitegeera kubanga era bwe twamala okukyankalana ne nfuna omwami nafuna omukisa nga bamuyita Shani Edit era yali akolagana nnyo n'amalula ye ng'alina studio erecording music ng'alina ne kamera naye nga si ya kampuni size zino ezamwe zaabukedde naye nga yeekozesa kati ng'ategeka n'ebivulu mu ebyo ebiseera we yantwalira alyoka nnyambeko ng'awaliyo Buchamani yali akava wa Bobby alina ba Mickey Wine Laga Beni simana yewala yagala genda kubalaga nze kati kye bwe yali ategeka ebivulu nga nze nkola nga MC ate nga nsooka nakukola drive n'emmotoka ebigenda biranga nga nyambala gomesi ngenda nzina senga sebanga wuuyo balageko ku bbeere nolinyenyasebanga mwanyina nze ndabye ebintu naye kati omwami ono nnyambako okumpolomooti nga bambi kitalo nnyo yatugendako era omukama muwe ekiwummula eky'emirembe kati awo erinnya erya ssebbanga ne likola ki erisigala nga litambula nga siganye sirimu amalula kaakati maaso awo nenfunayo polomota bamuyita jjejje ono bba wamwanyinaze gundi akola emikolo n'embaga Jamila naye nga abasinga bamumanyi bamuyita jjejje events alina saawundi kati omwami oyo yannyamba nnyo ye yansooka okuntika ku posita ey'amaanyi she yali Kavumba yali ya Krisimaasi nga tuli ba Kamiliyoni Bebe Kuru Bobi Wine bonna basita be Uganda bakali kati ssebbanga nga ye MC ayemasako bakubirako ku kasimu n'obagandi ku posita
kakati nga tukuba sheyo yali nungi nnyo sebanga tiyadda mabega awabayo bisi ne bandabire kafumba naye nga bwesa nga ngoba otambula oti kubonera akosta nga mulyo ulira oti nga mpulira emirembe kubanze kyekyali ekiroto kyange sebanga kufuuka w'amaanyi sebanga kubera ko naba akabi gomanya kola ku posta ngori ko ne ka miliyoni abayisi ko bonyisa nga nabana aba ku bob sente nabo bakola ku posta nga bandaba ku posta nga tabali ku posta nga naba taxi banku bira kasimu sebanga tujja banayo no bera yo so kati awo sebanga ne nzija ne kati ekyasinga okunno mamu ate bwe malo kola erinnya ate ne linsinga obunene kati ate sina motoka ate nagwa Bane mani mchachi inti wagua Havo kuwe chumule kavumba Nengo ino kuli nyaboda Okunye kavumba mara kuwe kubako kafufu Kati Bale ngero wakupasta ngari kuboda Kakati ate munange Omusajia ya nyamba Nefu na kamotoka Omusajia waku big zone Bamita medadi Nanyi ni big zone Hava singatu wa mkaza wakuli ya yanga Kati numutu wa itukoze show Kubig zone ya unga ya mariachi Omulundi gwe yasoko gende Dubai nango mulundi gwe njo kusoko kulinye nnyonyi bawe yakoma on celebrating kwanga mwanye ne nnyonyi sebanga mwanye ne nnyonyi ninye nnyonyi amina abanda ajigaba yake nnyine nnyonyi aha ogeze wayanga njali ya Yesu kakati Maria chali akave Dubai olonga tuli ni mukando lindo lyeyo kakola bulungi omwami oyo betujjo performinga Tuali tusigade ya bantu basatu inze ya moti nere ya kalanzi kaliche sajia kuera vila banda anganzi joku stage angano performinga ani oyo medadi yanga ii kakati wenzi joku stage bansala agamba basale kwa mikrofoni ooo nolu imba nivalu sala kwa chikisala nari nyingine nolu imba lwa muliruana ulwa kingisanga iti kati ulu imba nivalu tema ni mikrofoni nivazi jako okuswala aha kati nansi ndikira babawu sabanzi je ku stage kati bwe bajja nnyonyola audience abantu tibanango mwami ono sina buzibu nabo ngafuka mide nokaba nkaba nene mbagamba ekirungi nsaba naye wa pastor Bugembe musumba jja tugatta ne banange sina buzibu mwe bali kumpa gira obusungu ya bujjawo okujja ku stage teri amanyi era nange ndachogera nenga bane muzeyi sina kyenda musobya Simani kwanga bwali mulundi gwa kumeka gwa kubiri ne mugane muzeyi saa kusobya ne akirungi kasatu saba na wa pastor Bugembe bana limu labayo na musumba jja tugatta kwa manyo wali mukamba terishi kolachi ekigana kati nga baba bawu saba nzija ku stage mambi nga bampala awala kati mwali mu musajja ali mu security ya muzeyi twamukaza akoli ya FBI yali arudde na fenga atambula na amalula nga bibamu ku bafani baffe kati avuga benzi kakati yali mu bana ba audience wagizi kati najja bambi chamu kwata konyo nantu alamu motokaye nantu zoma antu ale waka bana linkaba kati munange mbasi nabakusi chakoleza bwati ambuza chechi baddewo nga kasolo bu promoter ja nanga mbase banga ko mawo olwa bantu nga basi twai chinze munda bagala sebanga wachi bamujjo ku stage kana nona ko lusirirwera bila kati nga anega yilira nga omanyinze nyine mpisa sanyiga nali nyize ne nagamba ataba wagizi bakoze echi bebanja gala kanzira yo nkolera aba wagizi bange kati nga nzira yo bwe nadda yo ha abantu ne bamfuwa sente akakadde kamu emitwala aga siza gera bila no gagawala ate nagagawala noza waga no kama maziga genka yimu kama agansangu de shoshale kati munange abantu libasanyuka siriyana bila mwali mu ba mama lususu abasajja banga aba taxi bafani banga abinansa nakale kakati echo ne okironde chi ne chiita kati enkero mwami yonantumya tuogeremu owa big zone yali na office njijukira ali ku masengere ya natugenda nga mtuka mu office nga tuogeramu ngera abantu nangamba mtu tewajango ino busungu kabo msajjo nzonda banebaza mukama bazadde bange bankuza bulungi ate nange ekikula kyange sinyiga nnyo nsonyiwa kati munnange ng'omwami ampita nga twogeramu awo kati nga nkolere nga mugamba nkolera ekivvulu neebaza abaki abantu bange nze benjagala bokka siina buzibu mbagambe nti nkusonyiye kwegamba wanaye wateekawo terms and conditions ayina okukolera ekivvulu kati nga ankolera konsati
era tulajiteka ku big zone nga ngikola nira kasente ke yampa tikansa nyusa nebyo sija bige na kuba kati mukwano gwange kati yampa ne wemba si nache mukoledde nebaza mukama kubanga tusaba naye fena tuweereza bulungi nyo kakati bwakole ekigulu ekyo nali njagala motoka ati sente era zikola ki zigaana ne sadda mabiga ninziramu ne nkola ekivulu eweza kuliyozi bba kati nakwata ba maria ki mugala moti bani senga dantume ne mbatwala olo nga boba wa meka bano bobotute bwerere tuyambe sebanga ave kubigere tumanyi nawe family family ya bachali bange bensaba era ne babagaganza atali mukwano gwange ekirumira simuyitanga ko because tanamanya njikiriza abantu ba pastor bugembe ba David utalo kakati nga tukola concert ya fe nga ngevamu motoka nanzira mukola concert endala nsaba baba David nsula mazi mfune poloti ngera na ya mberera nga tugula poloti bwamba ku poloti kati tuli mukuzimba kuzimbire sebanga ave mazi kati sebanga waje wakakola ba concert meka bulisago kola concert tuzimbire sebanga ave mu mazi gwatava mu mazi wafuka chenyanja nedda era buli muna bachimboza lo chimboza yeche chikutwa lo kusule yo mazi go message avuga okubye ebipande oli kuziposta oina sende oyagalaga na Dubai wachitova mu mazi amazima gali enti ago we nagulira yo poloti nali mu mbeera ya kweyiya ngolo ndi tuchali kuziri zagula 25 ya zezo ne mweke kisera ne zezo gula namungona namungona wagula kulozi mvuleche manga kulinge wazi owaji kayondao sebanga abo mukati nvuma bamanyiyo naye kati ekindetera okubanti kati ngamba ndi mazi tegali mazi nti nagagula mu ndaba akaberanga kasenyi ninga waliwe embere tali waberanga oma union ninga bali mirawo nga silwe lutoba zennyo nga wola bali biji mukatebe nedda nga gogamba balenga bali mirawo kula mayinja njwe omusingi ne wetu babanga ngati tusima nnyo ngo yelula kono te kama injja gadi kwa no zimba eranga na mazi tega tutawanya eranze mazi we miyaka 10 toyinza chiki kati bala okuva 2 mwesa oliyao ndiyao lekati echalete dawo kuononeka bebazi mbolugudola nozani bypass bayiwe taka kati taka eri amazzi ndozalane kisawe na mungona wayo noneka ekisawe tekyabiranga nga siwe tisambira omupiira neka tuyochala bawo amazira gayo nonawo kati aga amazzi baga blockinga kati wogatta kona kino ekyume ekya sewage kyebazimba mu rubiji kati bazimba mu kubo lyaki kati fe abali eno enamungona baga sindikanga eno wachi wafe kati ploti za fezayo inaoneka si nzenze kaneba nanga abali abalala kati nzero laba lwachi gendi ennaku zino nadda mu nyumba nenji situla nenji ongera waguru chenkano msingi guli ko kosi sebanga lumuto libanga weba sanola ange menye semwe eti ayira bwe kirinera likirira osula kubunkenke nzula kubunkenke era ne toilet ziri erife tulina za kalina era obonge na nene ibawa ba kulingira ama yata boyambo kakalina ata mumba agenda kweyamba obanga bokubire simu abamba sekano okuseka musajja mulungi neta ina kabina nokayi Ebi meleri. Abambala balogalo gamba ba neiba abuze wali owa naliwo. Tulabye akunye chipapula lae kagenze kukula simu. Neiba yembera. Nebaliza mukama nti atenze ninawo. Waliwo ataina yo wadde kayumba. Wala abali mu akali mazi. Wala abali mu midi yenu. Na bamaze me miyaka jo. Nga ne miyaka jo maze mu bakusinga nga tabaina wadde. Wadde akabuloka. Ya. Kati mwanyina nasoka netegeka concert. Eyo kugula ploti omanyi mu music kino munansonyi wachogera ndi open obandi direct abantu batusubiranga tuina amanya nti tuli bagagga nedda erinya n'obugagga byawukana mukama asobola kuwa erinya ngeri ya sebanga nenga tuli mugagga mu byemutu wa kinandi badde nsula muyenga nandi badde nsula mu kiwatu le ntinda nedda nandi badde mpangisa mwauzi bwetubala ku stage tuloza musula na mugongo achawukana okubera nerinya abambatero bitero tambulira awamu ne nambe esinga baba nerinya kati ngamuze ya milisengendo pastor iga yakamuwe motoka ne labye emyaka jonna sija kuogera kuleta bizibu bantu bangi ne kuwadde ekifana nyi simu nsobi tata wangere era musamu ekitibwa milisengendo nebe basajja abaludde mu ati
Nolwalero mukwano bwetchi wetulabisenga tukomekereza ekitundu ekyokubiri atasobodde kutulaba oba tasobodde kutukwasaganya obudde buno osobola genda ku YouTube yaffe notekamu Bukedde TV kuyiriba obwenga olaba ekitundu kino kyotalabye katusinkane wiiki ejja nga tulese ekitundu ekyokusatu mu mbozi ya Ssebbanga mbagala nnyo omukama abankuumire mweraba.